Awuliraga kagwawe kasese. Ababaka njagala mufuke ekyokulabirako eri abantu bonna. Yes! Hey! Obulaba nange! Ababaka njagala tufuke musharinge. It's good I'm from the field. Field yabadde nungi nnyo. Olunaku luntambulidde bulungi nnyo. Neyagadde nzenna. So I'm now back. Ndi wano wenyini okusula. Kakati njagala tusoke tunyumyemu. Ate bwe tumala okunyumya, njagala nsooke ntwala omukisa guno okwebaza Honorable Winifred Kizza okubeera ekyokulabirako eri bannayuganda bonna, eri bannabyabufuzi mwenna. Omukyala Woman MP ow'e Kasese ayise press conference n'alangira n'agamba tagenda kwesimbawo. Amaze mu Parliament emyaka 10. Tewali yali akikoze, abantu bonna balemedde mu ntebe. Banambuzi balatifu seba gala mutuli. Sharinga video kubanga lirunzi ze kuogera. Tusharinga video kubanga ze kuogera. Nze respect jempa unaleba wini chiza. Muze mchimanye banga lyo naba dechari wange. Nyo latifu seba gala tuswala. Beti Nambuzi wagwan mutuli kuwansi. Miaka 15 tuli yao. Wini abalaze, wini. Omubaka gwenye zo kugama nti abere miaka anga 10. 15 it's okay. Ni hitha tifu miaka 3 walimu parlamenti. Eh? Honorable Winifred Kizza abalaze chokula bilako. Abalaze chifana nye chirunji. Omukule mbeza inakwe isatia. Sidi wanze ndi Fort Potro wenjogere la wanugunugude. Nsuze mukabalore district. Mwensuzo ralero. Mbade mwena kubidi. Nga mwendi. Era banne simanyi obudde bugenze mbadde nyina kulumba Kasese. Tushiyalinge no video bakulembeze bannange njagala tufune ekyokulabirako. Omukyala Winifred Kizza kijja kujjukirwa nti oyo omukyala amaze mu parliament emyaka 10 abadde ko leader of opposition ye mukyala FDC gwe yalwanisa. FDC ya rani Honorable Winifred Kizza ne bamugoba ku kifo kya leader of opposition nga nekisanja tekinaba kugwako. Okubeera leader of opposition obeerako emyaka 2 n'ekitundu ne baddamu ne barunyuwinga. Kinajjukirwa kitugenda ogenda mwaluwa mu kaluuka Honorable Kassiano Wadri. Wini bali mu kumusika muguwa jangu deno deri deno. Finally ngero omukulembeze nze nno obuvumu buno bonna bwe nnina amagezi gano ge nnina mwe n'okubanga munneegomba byenkola n'okubanga ntegera kye bayita strategic politics. That is under Katas of Honorable Winifred Kizza. Mu people power tewali anjigiriza bya bufuzi era we mutanneewaanirako. Oyo mukyala yatuyigiriza obuvumu nze neegombanga nnyo oyo mukyala winning ali ku university. Honorable Winifred Kizza ekifaananyi ky'otulaze ngaffe abaana be watendeka ebyobufuzi nga nze Sawuda mbadde sisobola kubeera namu. Nkugambye olubadde ogawulira ne ngamba field tugiggalewo nsoke mpa abantu amawulire gano. Oyo omukyala w'e Kasese nyinza ndi obutamwogerako. Ate mu byobufuzi bya Uganda tobo oyina ky'ogamba ensi. Oyo omukyala kijja kujjukirwa. Bonna bakimanyi nze nabagamba nti wemba wakuwagira babaka ba parliamenti nga tuyingira ndi Kasese era nga nabagamba mungabe Kasese gye ngenda okuuma akalulu mu by election 2011 nga ndi ku university nali mu first year lwe nsooka okwagala Honorable Winifred Kizza. Nagende Kasese mu by election ye ne mmulaba ng'alimu ebirungi bingi nnyo aweereza bannakasese. Abannakasese bafuna amataba. Abamu ne bakikozesa ng'ekyokumukubisa nti Honorable Winnie avuddeyo atandika okubanga akola zino charity mbwe ayagala kudda. Akoze press conference. Bwebeera example Banambuzi beti mwete mwewumuzaako mwabaaki. Mwenna mwina okumanya. Fina fina tusobola okumulabirako ng'ekyokulabirako. Njogera ku mubaka omukyalo w'e Kasese gwe mmanyi. Mwena mwena okutulaba mwena ne mutwe gomba. N'ogamba bannange Sawuda byokola tubyagala. Zukunda banga zino neri. Okutandika village to village mobilization ya people power. Natula n'Honorable Winnie. Honorable Segirinya. Netutula tuwali wansi ku parliament.
Era kumanyanga surprise nze kanyini na mugamba na ye ababaka abaludde nyo mu parliament. Ekintu kyo mukyogera kochi. Honorable Winnie yangamba Sauda just watch the space. Nse mbabulira amazima. Nenninya nengende kasese mwandaba. Nagenda netukola na ye mu nsozi okumala ennaku ezi ngatali mu nakwekkaanya kubanga omubaka wabata genda kuddamu kwesimbawo. Omubaka wabata genda mwena oyo omukyala atuwe ekyokulabirako mu bannabyabufuzi ba mpale za ruse piki ne mukayanire bifo ne mubeerawo nga mwena mwena mwefudde ekitategeerekeka abawadde low profile mukirabye those are the leaders we want sharinga video njogera mwaba MP saba zondika balole ejude enale ngofako obufi but though reception tebadde mbi tubadde Foot patrol reception teba dembi obo chitegera eyonno yuwava babachala omubako weka sese asanyalaza kasese yonna abamu bali mu maziga abamu bali mu kaba kakati banange latifu sebagala nkwe unyango chali kamocho yagala fumu emyaka 25 kakati ro Robert Chagulanya abago bachi tuba tukuriatinga wo babaka butava mu bifobia bwe bete numbers wagwan chichi Ababa kabarudi. Nandala mafabio mazemu parlamenti emyaka aga. Museveni emyaka jatambuza nawe jotambuza. Tuwe umuze. Omubaka ngo mazemu parlamenti emyaka 15. Banange mtu sasile. Mleka kutuga manchi ateo yafuka pate. Iyote yafuka pate we mpulirabi intu. Tumire ni chukule bila kutumire ni vyo kuyiga. Omubaka uweka sesa sudota u. Hii. Era chinkoze bubi nyon. Timuliko walako. Era wano wendi ejate mwewunyanga andina ye. Oyo mubaka yanjigirize ebyobufuzi. Mbadde nganga newe nkola era mwene mbadde nga mundabo rusinga newe mwantaki nga kuno ku Facebook. Ababiraba nangamba chimanyo isi wabubi na ye. I want you to be a good leader. Winfred Chiza ye muntu abadde atula wansi. Na kugamba nti kino kirina kuba bwechiti. Kino Sauda oyina kukikola bw'oti. Kino kirina kubeera bwechiti. Oyo abadde omukyalo we kasese. Uyo mchala ya leader of opposition ni. Tewali mubaka. She was the first woman. She was the first lady of the leader of opposition in Uganda. Echo chidi kulikodi. Uyo mubaka weka sese. Na yino kumuwe chifechu. Nga mwema nyefu DC. Bali basika mugwa. Bwebati ne bwebati. Ola banango. Banda yenze simanyi. Bwe. Singa esanyo it was money. Nze sheka singanzi mwira wenti. I'm so happy. Kumanga nafe. Abali mu village to village mobilization. At wecho kola. Abalazenti. Yes. Tagenda kwesi mbao. But still. She can stand aside. Aise press conference. Chachirangi lide chwede. Omukule mezo mutufo choche mulino kukola. Niite mubi kola mulimu kwelu. Maluma mulimu kwelu. Maluma tezi singa manji. Ha. Binesini anya singa. Omubaka weka sese asudde wotawulu emyaka 18 mulinda post ya ngenda kuwanika kuona lebo Winnie yani just wait it era lere chiro nyezo obutalerizinga bibadde mu field lere chiro ngenda kuwanika post ya lebo Winfred Chiza omubaka weka sese woman MP abadde omubaka weka sese okumale banga okumale emyaka 18 echo china jukira Bakule mbaze mfuneche. Latifu seba galo. Tugamba che miaka satu. Banange bino sibi antalo. Bino vienjo gila vya dala. E miaka satu. Ulimu parlamenti. Na kule mjongo zochi mafomu kwa headquarters. Akalukaleke museba galo. Akalukaleke musegirinya na chidanda. La tulondo kwa. Hii. Tulondo kwa. Na hiji miaka satu. I'm so happy. Nze ndi musanyufu. Nze ngatandika ebyobufuzi byange byonokunda bamwe mwe nane munegomba. Mwe nane mundabanga mundabanga omukyalo omulwanyi. Abadde omukyala Honorable Winfred Chiza. Eranga nze ngono oyagala nkukyawe ngoyogera ku Winnie ngosobola kumpulira ngomu. Ngosobola kumpulira ekinvamu. Oyo omukyala ye mukyala atuyigirize ebyobufuzi. Na kugamba omukulembezo inakola bwoti. Na kugamba omukulembezo yeyisati. Na kugamba sagalo fana neba nabyabufuzi. Njagalo obeera omukyalo omukulembeze. Hona nebo Winfred Chiza. Nze ekifana nchotu wadde kino kitulaga tuyine. Engule ewunya.
Engule yoka kati etandi soku wunya. Mbade sisowara na kubera wonga ndimo kutaga ataga. Ese yulie nina? Hii! Banamba oze wansi. Abalaze chukula. Oye abade former leader of opposition. Balonda leader of opposition. Oizo gamba ya. Menga ya jari. Balonda leader of opposition mu parliament. Ya sirika. Honorable Winfred Chiza chichina jukirwa. Yarwani lila koji kuatako. Enyingo chikumi zero bili ba. Yateka we mbeda. Mubulika koligoko na. Oyo mchala banange. Nsanya bakulembeze mwena mumufana ne. Ni waba His Excellency Chagonyi Robert Center mu ababaka banja bali e Kasese amataba wegagwa yaita Winnie Ransonga. She's a respected lady, she's a mother, she's a married woman. Really tumulabireko bakulembeze banange tetubavuma naye tetwagala kudda mu byetu ogamba otya Winnie agambye ekisinze okunyumira Winnie agambye nti tosobola kugamba nti olwanisa mu seven. Newe simba, esine nenyuka le miaka kumineta no mparlamenti. Bano beroba labi eko nyo. Bano beroba mazeko nyo. Muntegera bulungi. So, njagala mbanyo nyo lebi ntwebimu. Tulina okole bitu nga tuwe gendeleza. Aba kulembeze. Mufude chitebe cha people power kufuke chio kuzanyisa. Mwandi badde mtu sasira mubintu ebimu. Mwandi badde mtu yamba ne mtu vera mu. Tuleka kubera mukagatiko. Olinoga matate beti namboze ya singo kutesa. Bino tabiriko ani ya singa. Gwabado ya singa winyo tesa. Mudeyo mukamera muliko dizanye. Go back and check the records. Ababaka singa wena munakolanga wini. Osanga ne mboska na kwa tibwe msonye chifonachi tulekera. Nanyo mule mede kukafaka tiniwe mutu. Mwene mwene mwesibia wote museguka. Ngenda kwa simbao. Ngenda kwa simbao. Nota, nata inacha agamba guanga. Agenda kwa simbao. Ababaka mutu uleko wansimu gera gera nye mulabe. Chemufuze kuchimala. Ababaka opposition. Kati ngambo tanto oli kukatida tifo ngambo otia. Nti unobunde. Oli mkurwani. Ogama urani nina chuka chuka. Nga kweke njini chuka chuke kulemi. Uwavano ogambo genda kuja kuwa meya. Nzeke njini nenebuza. Honarebo latifu seba gara. Siyomba njogera mazima guataya gara genda. Togeza kunde kani na wano. Nina obusungu nesanyu. Obusungu wenina wabakulembeze abale mede mubifu. Ababifuro umulimu. Buno obudde mwagufula mulimu kakati muva mu bibina ebiba wangu zakati baba no mwasima mwayingide na mu people power latifu emyaka abiri mwe satu mwe abiri mwe na ngoli mu parliament jimala sigirinya wali chidandala wali katulonde kwa baba babiri wumule onene mu latifu chikole ngata genderedde ogambe sigenda kwesimbawo ngata genderedde wasoka nova ku kifo kyo nodda kuwa meya nenebuza kiki kyogenda okukola kuwa meya ngomaze emyaka asatu nga gwe otwala kawempe nga tolina kyogikoledde enkuba wetonya mu kawempe north emyala mugisibuka kiki kyogenda okukola ababaka mwetu wewumuze politics ono tuleke kumufula chintu cha kuzanyisa politics tuleke kumufula business tuleke kumufula business ii ebyo bufuzi tubifude nyo business tuleke kumufula business ye mwa mutusibye ko president Museveni ababaka abatava mu parliament ye mwa mutusibye ko tiwali womula it's you. I want you to take an example from the former leader of opposition, Honorable Winfred Chiza. Njagala mwena mutekinge that. Fenatu mulabile konge chokuiga. Oh my God. Mwena mutuwa na mugamba, General Sauda. Aba bachala, oyo mchala ya mentoring. Ye yanda kane gerijaba smilinga mwifana inalisibi manyi. Nangamba ba smilinga bwebati. Nangamba tebatunula mukamera direct. Nangamba ogenda ku TV oyimirira bwoti. Kakati nze omuchi. Era banange katondo no banange oyina ebintu byo. Wabulona lebo wini simanyi. Nze kyokoze sino sikira banga. Waluba lunako olunkoledde waguba mwako ogunkoledde nze ndabange ngule tujirina. Singa bakulembese mwena munamufanana ne mumugoberera. Really we are going to do something good. Tugenda kukola ekintu nga kirungi nga tetulimu na kusika muguwa. Naye buli omu ayagala akafo.
Buliomu ayagala akafo. Buliomu ayagala akafo. Mutula wansi mwe umuze. Ona yabona bila naga isembala. Nawe emyaka jiku mala. Hii emyaka ijo minji. Wansi. Emyaka kuminetano. Tula. Simu bubi. Beti nambozi. Wansi. Mulimu. Mulimu ababaka abo oppositioni. Ngatemu atemu atemu singane kuwe na alimu. Nga parlamenti mwajifula mulimu. Parlamenti yereke kuwe na mulimu. I just want you guys take a look to Honorable Winfred Chiza. Elinya diyo grandi teka muna kawo. Omanyi rachi kubanga zakoze chemba denja gale bangali ona. E bangali ona mbandenga lusi wenju gira ningamba na yo waya. Tichari wangi vananga tina ya agenda kwe simbao. Mbanga liyo na mbade nga seba katonda. Ona lebo wini. China juki waka sese telimu wenare munogu. Under cutters of that lady. Kasese biri kumi na mukaga. Twa wangula chikumi kuchikumi. Opposition ya wangula kasese waguru kuntiko. Under cutters of ona lebo wini fedichiza. Wamune president. Gundi besidi ya wangula kasese waguru. Winifred woman MP wabachara na wangula kasese waguru ne polling station irukumi abiri mwezi kasese ya Singapore polling station ya nyinji wano mu Uganda izo na yazi wangula atati yakomoko na bakulembeza aba wansi bonna ba wangula ba area MP kati mwa babaka abaludde mu parliament mutule ala ni sewanyana obadde ko Lord Councillor wa Makindye nova kuwa Lord Councillor nobukiro ba MP exchange of zivayo ye hii mujye mu mkube atane munnerimbika mu mwabagenda okwesimba unja kuyuza obupande bwamwe bwonna tabuka kunde tako muzanyo bino byatulimu byaddala nomalo nerimbika mu bonnevu myavumya ebyo byamwevu myavumya mpozinga togenda kwesimbawo. Tamumanyi nja kubuyuza uzobo bupande bwa mwebo nobo post. Cheka mwagala kulaba nga tubanyigide. Yes! Hii! Mbako weka sese. Oyinzo mwogera kona lebo wini. Afuse nsongoro na korale. Abulaba ne cheka ngendeka sese. Kankubile driver. Kumanga wanu wendi ya 40. Kangendenga babe nga jendi. Wanga kakati shida lika. Ababaka mwena mfune chokula bidako. Tumegombe ko. Tuegombo yomuchala. Hii. Obade mparlamenti emiaka kumi. Obade Lord Councillor ala nisewanya ni miaka etano. Owulide. Buna obade mwili mkwe ya nida tiketi ya people power. Mwili mkwe kubageti mwaji menye. Mwia ya nida tiketi ya people power. Mweke njini baba londe miaka etano. Nemugana mparlamenti musidise. You've kept quiet. For the 5 years you've been fucking voted with from the people. Musi lise muli omu parliament. Bunobude muli mkuranjira ticket. Hii, mwe umuze. Mwe umuze, ombako weka sese fena tulaze chokula bidako. Ati singoma nyi, singa fena tumuyigidako nga ye. Ebintu bigenda tambula. Opposition tujo kubanga tuina chetulaga wu. Ni inga tuchari mubine ebintu bya siba. Sumula siba, inga tuchari mumuza nyo. Tetuina je tugenda. It's high time we wake up, guys. Let's wake up from the slumbers of the hopeless. Tuveyo. Samu junganda wumula. Iye, njaba gamba kumwe. Nate muna ankuba. Emiaka kumi. Mwaka wa parliament yo ino kufuge emiaka kumi joka. No tula, no lekira kona abalala. Tusobolo kuwe chisanje chisoka. Netugamba. Abade yete geleza. Netukuongede chisanje chokubiri. Neka kati latifu nakulabye jonga wenane nsonyi zikuteka egundi ekeka moja. Rachi mpa example yonarebo latifu seba gala simu wala na simu vuma simu bubi. Na ye emyaka abiri mwe na joma zemu parliament OHT wa honarebo latifu seba gala mbadensa banawe wandi bado steppinga down. Tuina chidandala Sulaimani, tuina honarebo Muhammad Segirinya ne honarebo Sulaimani chidandala tulonde kwabo. Nse mbade nsaba, ogulumi nsaba, vubuka, echo chimala. Tunaba jukida. Mufana ninga mzai wafe ya umula.
agichanjo ya umule vya ufuzi ila ya tuwe chifana nye chirunji na ye mwena mwene medeko respect honorable Winfred Chiza nse mbade siso wala kulinda mtu ye nakuvayo kukula live nganze sinaba kugira kumbaka weka sese hiya tentia eyo kasese yo jemula veyo eri mwe migo miti livujeba kubiromu na iwane kumusaye kasese ngabaga lokuleta masinya mukaluko na lebo wini chidi kuliko dikasese yonate muri mubaka wenale munogu nogu echo chidi kuliko di era bagenda kuingira yo era bane winyo tusse omubaka we kasese omubaka we kasese otusse echo chidi kuliko di kasese yonate liyo mubaka tali mubaka muchala tawali yo mubaka enanga we nale mu bonna bonna ngawe bali ababa ngawe bali nokubera asa tumumu bonna bo opposition anda kata sovo na lebo Winfred Chiza honorable Winnie yabadenga asula wasi ne team honorable sentinel honorable bonzo ategwenzo waizo kwesulika gwe kanzo mwa waimba yes njaba vumaza babaka ba parliament temwina che mutubulira tubaleta muri bubi ne mulemera mu bifo ne mufuke ebizika ne mufuke ebyokwola ababaka mutu namboze take an example byenjogera bye bitufu vayo tula wansi okulumiza abana bonale babeti nawe ta olabe mu 7 watagenda kusiku mzema bulide eraze simani kasese eri mu maziga wenjogere nyezo komo buli resimu nga nakogera no lebo wini mbade na mu field nangamba my daughter you know what I'm not going to contest 2021 njagala leadership gentende se byabigambo byangambye ku simu abana betutende se eranze asoso chingamba abade driver wa ginganyina we mutumye nangamba soko kubesimu mpulira bagamba honorable weka sasa tagenda bichi ne mukubira nangamba I'm not contesting in the coming elections achingambye yenga iye nambe nsonga nya sasa ne mpulira ne mugamba rwachi ne mbanga abunze ne mpulira nga sibitege ne mugamba tugende mpulira siwulira bulungi nga mpulira sichitegera but that is a very good example. Let's take an example from honorable Winfred Chiza, the woman MP of Kasese district. Atuwade choku higa. Nawo sobolo kumufa nana. Babaka ngorude mu parliament. Babaka mwe mutu gambachi. Kakati latifu seba gala. Ongambo chancho rani lile nchuka chuka. Ayagala janguo nkube. Atene munde limbika mwebi ya chisirebe mufu mafu mebi. Njabu yuzobo upane nga mbuti mbi omba bulida. Ongambo tia. Ongambo tia mbumbu katimbuchi. Ababaka tufunea chokula bilako. Afu disimuli ababaka abale medemu. Njogeda chindekechi. Temuina chumugenda kumkolanze. Temulina njogeda mazima. Nandala mafabio uvundi desiro onko yuna wavunza ambale. Noji jaku mutindo kwe yali. Noji fula. Echeo kusambi somu pilo. Linga yambala kondo muochi. Usawo dako mumbahe. Mwe simba mumunisipalite. Let's take an example from honorable Winfred Chiza. Omubako weka sese. Oyo mchala tewali ayinza mufanana na kumwenkana. Wane Uganda mchala chi. Ndetino munda gembwani. Ani. Okubero mchalo wama nitechita gisa polisi kukubabu libude. No. Okubero mchalo wama nitechita. Nzino yapa nakakuju na ngamba. We wale bintu byo basiba. Haa, bwetu watuka, tetuche agara bintu vya defiance, defiance politics, tachakola, ne wabera Harvard University politics, wane Uganda takola. Hii, evi pila tubiocheza, natulano oyo mchala nze simanyi, ikasese bali maziga, nze mbabuli, bali mukukaba maziga gota inza kumanya. Era bambatandise okumwogereza. Nekwe noja notugame miaka abiri. Okyagala okulembera Uganda. Leka niluma tichagula nyage zeko. Jangwa nkube. Woyina gwe chirumie. Sakona umwe. Ya. Nja kumwogereza. Atiba nankulachi.
Segona emyaka 15 umula likatulage kifananye bane bino byenjogera sagala muntu ale bubi mwinzo gamba baba baka no nze siku baba baka naye mbalaga waliwe tubadde waliwe tulaga kama ochayo nejude baba baka barudde mu parliament muyi waba yaye kati geti mujimenye geti ye kama ocha mujimenye rakubera wonga mwe yagalizo bu 444 honorable latifu seba garagwenja kulemera ko kubanga ababaka bon honorable wini yakusanga mu parliament okubara baba ku university experience joina ya parliament numulala sobola okukulembera take the likes of honorable Robert Chagulanyi Sentamu abadde mu parliament ekisanja eki sina myaka 5 emyaka eki Jemia kajama seyo. Na yaku gambie, echadondo tada. Ngalaba musidise, mubera mu parlamenti, mubera kubera kuzi WhatsAppu, mubera muzi YouTubeu, mubera mukuli nyonyi. Na gamba, I think I can do something good. Let's take his example. Chagulanyi wabanga preaching a message. Na gamba, tituwani seba kulembe, seba rudemu ntere. Nao mubaka wa parlamenti, chikuka katako. Nsete mwina che mugenda kumkola. Gwawe nanyi zenga goli daihadi wabo benjo gede. I'm sorry. Nseno mbade daihadi wanarebo Winfred Chiza. Webadja wini kubalido of opposition. Inalialu wakamba nyumize. Nakabu. By then tuwali mkaluko wanarebo Kasiano Wadri. Ngaba mojia kwa kubu opposition. Kubalido of opposition. Nakabu. Okumanyanga nakabu. Nazira ne parliament. Sida mkuji, nalinga ngena parliament menja kugenda mwofisi ya kumubu zako. Najizira, eyo parliament. Nagamba ndita mwokuji ingiramu, nga tutu wala chagula nyala idanga president. Ah, wallahi, sijidangamu. Kumanga nalaba ngomuchala badachi ikirida, akulida oludolu wabula government. Sirudolu fuganya, orudolu wabula government, omuchala, honorable Winfred, Chiza, naguamu nyamanyi, but yamanyi abasinga tugenda ku breakinga, shall to get time, na yogena na fe, ya tu mentoring, oyo omuchala mentoring zabana manji, nze mbabu ulida. Mbade sisobo la kubeda, mbade sina chenyeza kola mufildi, nga sina ba kuogera ku nsongo bodongoto experience yo dongota kugamba jaina ya parliament. Let's take an example from that lady. Omuchalo wa manyi Winifred Chiza ngenda kuandika Winifred Chiza yani just wait my post ngenda kumuba wa ani Winnie yani rwachi tusanye fena tumulabire ko rwachi njogera kwa yo muchala kubanga sh okuleka nga tomanyi bya bufuzi omanyi bya abamu abakabiga go back in the history of Uganda ababaka tufine cho kulabira ko ababaka tufine cho kulabira ko ngo yo muchala abasinga babadenga bamuladanga bamanya agenda kwesimbawo Butu banga tulani sa mzei Museveni, I think we can take an example from Honorable Winfred Chiza, the woman MP of Kasese District. Ayimiride naba gamba, I'm not contesting again. Naba wen songa ze, Kasese ni milanga. Ogamba bali bakumye yomulido. Webata anula Kasese ne wola ba majego nagali ya Museveni agatek oyomuchala simu angu. Winnie! Mubalebi katiba tutendeka, katibu ni tacha sobra kuja kufronti nga tayi na Sauda. Tacha sobra kuja kufronti ya tenga alinanzi. Batu tendeka bamala, batu tendeka ni batu teka wo. Aba kulembeze bampane za butasa, basikati za peti, bagoma siziri mwe vikoi, mwe umuze. Aba kulembeze bampane za butasa, basikati za peti, bagoma siziri mwe vikoi, mwe umuze. Mulekeko na abana abala bafuge egwanga lekalingire mu musayo mto nene mbera mu parliament muba mwe basime muyike ndusu bane mtu yambe hi honorable Winnie Chiza really I'm so grateful ndi musanyufu nyo kulengedde uyo kuoli I'm very happy ndi musanyufu nyo okulaba nti nzomo kuba kwenyumirizamu atana ngo nenyumirizamu I'm so happy ndi musanyufu nyo nti oli kya kulabira ka eri abavubuka
Ndi musanyufu nnyo nti alikyakulabirako eri ensi yaffe Uganda. Ndi musanyufu nnyo olikyakulabirako. Sijja kwogera ku NRM leero. Ah, njagala kwogera ku babaka ba opposition abaludde mu parliament. Nga mu parliament mujifudde ekyakabi. Mubaraka Munyagwa. Wali meya wekawe mpe emyaka egi. Oyingidde parliament emyaka egi. Bakwadde ekifo kyakosa se webaka. Kakati otugamba nti oddaka wempi. Kati mbuchi. Anyway, gosocha sobolo okuddayo naye ndi kumbaka weka wempe north. Miaka 15 wumula. Esobo jigamba chi. Namboze. Take an example from Banga atagenderedde Betty Namboze. Ogamenti nze nedda. Lord Mayor yasirukwago newe uyo gobera laini. Temulira kyasobola kungola bannange. Echikunu nzate kakati atenze njogera bye mutagala. Njogera bye mutayagala kuulira. Mungu njogera bye mutagala kuulira. Atenga bye bitufu. Nze neyagala nze siwagira ngako mubaka mwasamu. Omubaka mwasamu nga mwebafu nga nkimanyi nti oyina omululu nze Sauda siso akuwagira netu omukyala onalaba Winnie Kizza mukyala mukakamu onalaba Kasiano wadri toyina kyotugamba wumula onalaba Kasiano wa vetelegoni tulowooza nti ojja kubako kyokola watuuka mu palamenti ate wasirika oba bakufuira mindi musajja gwo mu lugwala ffe tetumanyi wasirika luno. Toyogera ngako okubala bakuba bana mwaluwa wa silicone nga gobawe dola. Wumula nze nja kubamenya ateke natani kosunsula ababaka wano ku page mujja kutia. Kubanga nja kuba setaga kumanya nja kuba njogera mazima. I'll be speaking facts. I'll not be masetaga kumanya bisigalidde byonna. Respect, Honorable Winifred Kizza. Respect, nkwagala nnyo. Otulaze ekifaananyi ekirungi. Katika nyingine village ku village. Kawempe ya segiri nnyo bakidandala. Enkya tete mwerabira. Tugenda kuwerekera Lord Councillor Honorable Muhammad Segirinya. Tugenda muwerekera olunaku olw'enkya. Ngazaayo fomu ekamwokya. Abamu bangande Segirinya munakatemba. No matter the case may be. Atali munakatemba nga Latifu akozechi. Mulekere ebintu byokunafuya nga wana abavubuka n'abaana. Onenebo Segirinya ebintu byakola. Bameka abasobola okubikola onenebo Segirinya. Sharing a video. Muntagingire onenebo Segirinya. Bameka abasobola okukola ebintu ebyo onenebo Segirinya byakola. Munakatemba atali munakatemba nga Latifu sebagala banakawempa abakoledde ki njagala ngame nti Latifu banakawempa abakoledde kino bampaliza amasepichi mwagala kamera buli sawa ewali Bobi Wine mweta wobulaba naye mwatamazi bane mwantama ntuka ne mpulyanga sisagala nayingira kamwo chawo ne nkula nti amaso ni gabanga agannuma mba tulidde bane mwatutamye ebyobufuzi. Ye mwe musinzo tusibako Museveni kubanga wotuba tulwanisa Museveni agende atenga nawo oli mu myaka gyegimu ne mzee Museveni nga nawo ofuga kakati ensi tujigamba ki tetumulaba mbu tubeera twerimba temulaba mbu tubeera twerimba ensi tubeera tujigamba ki ensi tuba tujigamba ki buno obudde yeffe tugamba ate kakati tukole bwetuti ate ne tumala ne tugamba ate kakati tukole bwetuti ate ne tumala ne tugamba kakati tugamba tutya nti kati Latifu asobola kugamba nti Museveni agende nga yeke nyini yomune Museveni emyaka jamaze mu parliament gyegimu ne jya Museveni tubala tulina kye tukola oba tubeera tuwonoona si muvuma nti lwa Segirinya. Encha fena tuwelekera Segirinya Muhammadi azayo fomu nze njogedde general nze kulembedde mu timu ayagala jangu nkubate ne muneri jamu encha jana bayira acid kubandi muzibu mulekera okuzanyira kubana abavubuka abavudde yo kulabanga balwanirira abantu ohulid Segirinya koze milimu jonna ejo mukawempe north eja MP neja Lord Kasale ejije jonna jonna jigabanye kakati uno budde kakati mbuchi omubako twogeremu
omaze miaka 2.5 mu parliament ovaino ogama ti mzee Museveni otufuse bubi naye kakati gwa maze miaka 2.5 ngane bani nakawempe to inacho bakoledde ensoji gamba chi no simuvuma onalibola ti fu simuvuma I'm speaking njogera mazima wabana wangula kalulu well and good wabana akabanga wazako le banga lyo nafete tumina mbuzibu ibyo sinjogera bibitufu njogera bitufu byenjogera byebitufu ye byenjogera byebyo gwata byagala vao genda njagala ababaka bafune ekyo kulabirako nga yali lead of opposition honorable Winnie Kiza kyabalaze omukulembeze omutufu oyina kubanga bwakoze ofuse miaka mingi tula wansi honorable Gerald Karuhanga wumula njabawa mumanyi lwaki mbadde nsirise ku babaka ba parliament nze mwana abantu amabanyiza honorable Gerald Karuhanga nawe otamuze miaka abiri imwabiri mwebiri nawe wumula abana we bali abasobola okukola chomwagala okunga mati ababaka mweye mweme kame kamusomye mweme ine papule ziri qualified okubera ababaka ba parliament chomwagala okutugamba ati mwe mutogera nye mweme kaba sobola okuyimina parliament ne mutesa mwete musobola kwewumuzako ababaka ba parliament ye mwebe mbuza munzira mumumbulire ba mpale za masepichi respect honorable Winfred Kiza baneze ngudde we chigo mbadde mu fielding anga bakalenda umwana ndaka message ningate kisoboka ngalingate ye simba watia nenkambu wala namukubira na ngamba I'm not contesting for a b c d nampe songa ziba des ontegera bulunji abamu babadenga bamanyi oyo muchala abamu babende bamanyi oyo muchala agenda kudamiye simbeo abalaze chokulabirako yali lead of opposition nga parliament tu ulikikanti tu opposition etesaza enanga parliament lwene tula nga buli omwate ga tv aulilize kwe ni NBS ne UBC parliament ya feye gwange egenda kutugamba chi eranga kadaga ya imi yanga gamba sit down on right honorable members Winifred Kiza ya imi yanga namgamba oyo kayogere ababaka mwayinanga freedom mulinga bebateka mwama mbadokoli you no longer kutesa temuchatesa parliament mwabachi parliament ya fe yabachi parliament yabachi mwemuloza mwe musingo fuga oba mwemuloza nseba gala nnyo omubaka ngo maze banga dere echa mazima wetubanga echa mazima nze ndi kubabaka ba opposition kubanga kateno golo je tugenda mu yababaka ba opposition orude mu parliament ye banga dene ababaka ba opposition the fact is it we umuze I'm telling you twa umuze it is high time we wake up from the slumbers of the hopeless. It is high time we believe that we can. My dear friends, let's change our attitudes, my dear MPs. Let's change our behaviors. Let's stick to our goal and strive to achieve. Awa wakabange, let's change our behaviors. Leka tu stikinga ku goal eji, tu strivinga tu achievinga yo. Kumange vyo kwa simba obiganyi. Mujuse mbuto mulimu nobusa ne sente muzifunye bulichimu muchiride buno amakoti tegacha abaka moti bwegati bwegeta labwe gakola bwegati njagala tiketi ya people power abaka de bonna njagala umula owena kaseke yakagenda kisanja ki oyasobola okudda omuntu ngafuze kisanja kimu ekyo kubiri tuchimuwe nga oppositioni ngata akoze bulungi oyo muntu nga yakoka nga yakafuga ekisanja kimu ekyamazima ddala mga katonda muguru ekyokubiri tuchimuwe
Kubanga ekisanja kisooka tuyinza okugamba abadde yeetegereza toyi weziri eza paramenti kantini weeri aleme kufa njala abadde yeetegereza chambers omanyi paramenti ebuzaabuza ayingirira wano afulumira wali tuyinza okugamba abadde akyasoma mbeera tumwongere ekyokubiri ekyo wekiggwako tazzaayo mpale za busepiki namasikaati ga pati hey! Byenjogera byemwagala owulira ate abamu mu bitya lero sogera olwa lero sogera kubabaka benale munjogera ku opposition abaludde mu parliament nga mugufudde omulimu nga muloza mwe mutegere nnyo nga muloza mwe musukkulumye nga muloza mwe mwasoma bampale za butasi nesikati za peti negoma sebikoi mweumze yichugidi. I think should I put it in the writings? How do you say it? Omubaka, mumpulirize, omubaka wa opposition nga abadde mu parliament. Nga mazeyo omu ekisanja kimu. Nga abadde agezezzaako. Bw'aba asaba ekyokubiri tukimuwe. Mulaba mutya. Kati waliwo omubaka wa opposition nga abadde mu parliament. Naye nga tateesezza yadde okuyimirira yadde okwogera erinnya lye mulimu ababaka nga yakoma kulayira. Olunaku lwe yalayira ne tawuni kiraaka mu paalamenti wali nga waliwo ne fulaga wallahi billahi tallahi nga taddangamu kuyimirira ku paalamenti kuteesa lutamaguzi bamwongere ekisanja yakagendayo kimu bamwongereyo ekyokubiri omubaka lutamaguzi bakimuwe hehehe ikwala ite baddembi mulimu ababaka nga bo baina wumula ne mubamu omubaka abadde owa opposition ng'okuva lwayingira mu parliament abantu yabasiulawo mwebali aba ababaka ng'okuva lwayingirayo ensi yagisuula Honorable Segirinya akoze emirimu gy'Honorable Latif Ssebaggala gyonna egy'omubaka wa parliament n'egya Lord Councillor Mwenje wenawagira Segirinya ne mangamba mpagira muna Katemba ne tuwangula akalulu ng'ensi emulabyemu obwesigwa Segirinya Mwamadi era kiri kuliko Segirinya obululu bwe polisi yatyanyo gwe basoka kulangirira mu Lord Councillor yawani Kampala no yali n'amabiri basoka kulangirira Tyre Allen owa Makindye West Lord Councillor ne baddako Segirinya era ffe twava ku Tari Center sawa nga tamugere kadi tuwebaka nga kaluka wedde Segirinya yetisa omugugu gwa Latifu gonna ogweka wempe okuviira wa Segirinya ne Naluwoza Rashida. I think those people have played a very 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 good part in Kawempe. Nina lwaki nemera ku Kawempe not because Segirinya kyazzaayo form no mufune bulungi not because Segirinya mukwano gwange no mufune bulungi ate not because Segirinya ayoge no muntegere bulungi nyo it is because byakola byeyogerera bichichichi Segirinya ayingira ko ne wabalala no mugamba nze kenyina mugamba village to village ekirungi tujikola damu constituency abamu bamulabanga munnakatemba ne bagamba Segirinya munnakatemba His Excellency Robert Kyagulanyi munnakatemba ne tumulabamu obuvumu nti ya president wafadako. Atali munnakatemba wano yasigala mu lubuto fenna tuli bannakatemba. Ekyo kigambo bannakatemba mukyejjeemu. Ah, Nabila retire. Hey! Mujje munkube mbyogedde. Encha mwena beka wempe. Tukenda kuwa tuwelekera Lord Councillor Honorable Segirinya Muhammadi ngazaye mpapula olunako olwenkya Honorable Kasule Ismaili owa Hoima Municipality naye agenda kubazaye muulira emisayi gye njogerako Honorable Nyakato Asnas Kamanda olunako olwenkya azaye mpapula mumpulidde nze siwagirangako bantu beebafu nso mubaka bwenkulagira nga webase nze kenyini nze nkwevumira. Nkwevumira ne nkuwera lisiti ne nkugamba nti gwe totugasizza okuli. Honorable Betty Muzanira tolina ky'okoze lukunjiri. Emyaka esatu olemeddwa n'okudda mu bantu okufuna wakola pate.
honorable Betty Bam quite some zanile now in Amelia come Mugambe Sauda Gambie Toyna Choco say what you will be Twakula toli bubinyo. Mani, omanyi lwaki njogera mwene mbera bwenti kati nali erukunjiri juzi. Nenga ripoti zenfuna kuba nali omukaluko nale Bob Betty. Abantu kabagamba mwatuletera omukazi. Omukazi yagenda muyala. Omukazi tadanga. Ogenda tunulutya ku bantu Bob Betty. Abantu abakuyira we mibiri. Mu by election. 2017. Gwali omwezi gwa May. Ogenda batunula kootya. Okuvala bakulonda toddanga yo. Wumula kubanga tosobola parliament. Toyimiriranga ko kuti ebbanga lyembaddewo Betty wali oteeseza ki okuvala walaira. Toddanga mukuteesa toyina kye wali oyogedde. Mulimu ababaka ba opposition nga yasobola okuddayo kajinda Roland addeyo. Kajinda addeyo Roland si mubi. Mugamba banne ekikazi. Omanyi lwaki mbyogera kubanga ndi ku village mobilization. Sikonya kutambula gwokka. Ntunuulira ne baani abasobola okukola n'omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mugenda kuleeta abasajja balatiifu barudde mu parliament bamanyidde biri emyaliso emikadde bajje bafuuka ekizibu. Sharinga video. Buno obudde bwe tulimu njagala mwenna mufune ekyokulabirako. Let's take an example from Honorable Winfred Chiza, woman MP Kasese District. Bannange nkwagala bya nsusso bannaye mama Kasese. Oyo mukazi oyinza okumwogerako wendi sobola n'okutta n'oyogera ku wini. Mu bakyala be tulina mu ggwanga, abakyala b'amaanyi. Abachala barwani didedembe. Ato inza kuleka weri nyari. Mpa yomu lala mufana na. Hatali yu. Tewali mubaka. Tewali na wano chibagamba. Apolo uno na yatuse. Tewali. Tewali chibagamba Apolo. Ndi kubabu ulida. Tell them. Hey. Tell them. Fire ban them. Yes. Tamu ina chamungamba. Orencha. Nse. Nari ne wale bintu byaba emu piku banga mwa tama encha bora lewo segiri nya what agala jo nyakata sinas kamanda kona lebo kasule ismaili olunako orange asasage mu nyumba ababaka barude mu parliament mumenye gate sawa yabavuka ababaka barude mu parliament bamenye gate ye kamoje aisha babani la flag ayo flag ategenda kuweba muntu arude mu parliament na makoti. Wakula suti sato wakufara wa ingila yoli kwecho. Ayagala John kube. Ata mfumila kuna toli damu kula babi mtubi yangi. Wafumila kuna ebiachi siru. Toja kudamoja gena ngonda bidinga walala jono sange. Wange sagala. Omanyiru hachi njogele mtubi na Apollo. Ababaka ba parliament. Ye mwe musinzo tusilako mzei Museveni. Ye mwe ababaka ba parliament. Nadala ababaka ba opposition. Nse nombaga mbe bitufu. Ababaka ba opposition mwino muze abalude mu parliament mufuna abana abanafu ne mubateeka mu bifo ne mubawo obusente nga muzanye mipiira jamwe. Kakati ngawe mulabona lebo latifu sebagala simuvuma mufune bulungi. Yes. Kusoma wano comment yenavuma gonga nti ojjawo. Taida mufulaba. Mufune bulungi. Honorable Latifu sebagala tubeleba amazima. Reba mulonda, reba londa Bobi Wine, reba londa Latifu, reba londa Woman MP. Mpayo mwaka wa parliament guoba nyi. Kati, nadala babaka barude mu parliament, haba ino mululu. Nzenga wemba manyi, agendo kuleka akaluluke. Alwanide akalukona lebo Wine Chiza. Manyi akalukona lebo Kyagulanyi. Omanyi programu ni onalebo Wine. Respect mama Kasese katingira nembuku kambwenti mumumpe omubaka agenda okuvaayo alwanirire atraze maturity baba alaze maturity politics numbers ogamba kyensi ne lukwago kanywe mukuru echo soko utemu tamina che mumbulira mungamba atende mumanyira mwe yabasabula. Anyway, I'm just happy, guys. My dear MPs, my dear leaders.
Tufune ekyokulabirako. Sivuma babaka ba parliament. Nze mbawa respect. Eya bifo. Ababaka abasinga mwenna mwina eddusu lyange okubeera mu parliament. All most of the members of parliament. At least oina my idea anywhere else. Somewhere. Nyinza okuba neyogerako n'omulonzi ne mugamba londo oyo. N'oba tewandaba nambe singa abo opposition mwina amanyi gaffe. Tusaba temutunyiza. Temutunyiza. Nze omubaka aludde mu parliament n'otimba ebipande. Wallahi ngenda biyuza. Nze ngenda okulembera mu ttiimu y'abakifeesi abagenda okuyuza ebipande by'ababaka abaludde mu parliament. Era people power nga mugaba kaadi mubeere beegendereza nnyo. Bampale z'amase pichi abaluddeyo. Njagala mumbulire tubeera tulwanisa dictatorship oba tubeera tuli mu biirala. Soogedde bubina babuuzizza. Lwe tulonda ababaka ba parliament tubalonda. Segirinya lwaki nze muwagira? Segirinya agende Nakaseke n'ebipande. N'agende Masaka n'ebipande. Segirinya abeera Kawempe. Segirinya erodi kansala wa Kawempe North. Segirinya Muhammad. Tagendangako mu constituency ye n'abeeramu n'agabamu ebipande ebiwera. Tabigabangamu ne masiki. Segirinya tagabangako masiki mu Kawempe. Wabula Segirinya nze kenyini mugamba. Lwaki toyingira constituency oba ogenda kwesimbawo? Nangamba, ensonga General Sauda gyendiko yasukka entegera yange nga Segirinya. Ntambula ne ngende wala mwezo gama kwa Segirinya campaign. Ye ngenda munonyeza mu ba MP mtu kwengendo nyonyeza akalunga kalimu ne emigo ye Segirinya. Ekyo sagala balimba whether with the ticket whether not. Nse tunulira abantu abakoze abamu mumulabanga munnakatemba naye nga to mumakolera ebyaddala. Ye abasessas Mr. Nsigogadi abasessa. So bwova kweyo ensonga ababaka tufune ekyokuyiga. Neje n'omuntu amaze emyaka 15 mu parliament oba ajja kunoonya mulimu oba ajja kuweereza. Nze nja kuwa ensonga ya TV. Simuvuma naye njiwange example. Namulabye jjo nga akimye oba yabadde akomezaawo mpapula. Oba yabadde akimye mpapula nga ina ye bwala bwala. Nga alya ningamba kati lengero ono. Obadde okimanyi nti Sam Kutesa ajja ne President Museveni. Kadaga yabaga constitution semateka kwetu atu yaje 1996. Semateka kwetu limu babaratifu bakola semateka. Ne bamukola. Baratifu sebagala kakati wakola semateka ate mumukuteko. Kakati what is it really? Sam Kutesa yaje ne Museveni. Apollo zelero siri kuogera ku babaka benali. Njogera ku babaka ba opposition abarudde mu parliament nga mujifunde business. Ano mlaweza ya 15 nga opposition? Nga 15 na mbozi. Ha! Aumule! Runawe. He! Na jibadda. Bane mkusasile. Odongoto! Bane kasiano wadri. Hati bane kwisaga la kula. Ha! Nangi. Kasiano wadri. Wadio tutide mwaluwa. Chicha. Kasiano wadri. Pido yukiraka misa yichimu mbandiri nga mpuli diza mbo. Misa yichimu tuwalike. Kasiano wadri ate chitia. Olokumandi alibumba. Kasiano wadri abadde MP emyaka asatu nga ali terego. No. Abili mwetano terego. Katonda wange. Kasiano wadri ya soko tuwala DP mu West Nile. Ye head of opposition mu West Nile. Wadri ezati Kasiano. Ha. Buno obudde nze nno nandibadde ntesa. Papa umula. Oyo tasobola kuumula Kasiano akulia. Kasiano mwogezi. Nga wamwadde omuzindaalo ayogera n'akukyusa obwongo. Yes. Ababaka baludde mu parliament mutugamba ki? Ate nze kamwokya bannerwa kuba nti ki nja kutandika obasabula mu mbuli ekyemukimye oba temusaawummula mu mukimye ekyo mbumukoze nnyo. Kati Latif yagenda n'avaayo n'agamba ayagala kubeera meya. Nemba buza nti chichi cha gendo kula. Chata kule deka wembe. Magombolo labi. Yes. Njoke laba manyi. Abata manyi politics. Siku nuba bazoye. Mufisoko muumule. Mudebadi. Njoke laba manyi machi wa politics.
Respect honorable Winnie Chiza nkwagala nyo mbako weka sese. Nze na soso kubinga mbayironi. Angumi na simu nenga ankala ni mkati chisovoka. Nenga mawini take na kwesimba kwanza te chisovoka. Nemu kubile simu nangamba. I'm not contesting my girl. Ampade nsonga nya. Muni na mawini le. Oh. Nemutu gamba. Yegme musobora. Mwemu tegele nyokuchi. Muli mwaba baka angatote sanga koka changa paramenti ebao. Ngogugo kwa kusaininga. Kastotula nosala konovera kutablet. Ezo ready passport. Mwazifu natu chimanya abamu ze murwani lida. Ready passport. Eze nyonji ze murwani lida. Baba kaba paramenti. Tuba sabanza siva vuma. Atena zene waba president. Chakula njisa na kubira ngaba baba kaba leke. Ensonga zangezo muanzirina. Echa mazima ye mwe mutusibye ko Museveni ababaka ba parliament na dala ababaka ba opposition ni mufune bulungi bana mwe tubadde kabalole Fort Potro wajude yero umbuza lwaki ababaka mwenne mwe siba Kampala letifu jangwe ne Fort Potro we simbe eno osobola kulonda ababaka mwenne mujude Kampala temuse guka Temukolachi, you know. Before we know, we know we're going to be in Ababaka munana, bali mu parliament, wano wana wetu bade tubali mbaka opposition inongu. Musasiro mbuli mwoguli mbutundu vino. Mwabawo zangule kuntiko ngule tulijambala. Eno jetuli, elia besu likanga beba kaneba sinyiza, ngabaya simula wakasimuzi. Nsembabu ulide. Eno jetuli. Mumanye chileta chino. Kwe kiriranya. Nama na menyini abafa munu. Aba singa teba piki nze form. Nse ngena kwe simba kubwa roldi kansala walie emaya. Ebi vya mulimu. Mulikele debi alo vya mwe. Nja kuba kube emigo. Nja kuba kuba chivoko mzanyisi. Nja basabula. Respect. Mama Kasese, nkwagala nnyo mukyala gwe. Byenjogedde mwe. Bwemanga byenjogedde temuntegedde muyina ekizibu. Ebigambo byonna mubyogedde. Museveni, this, mwe. Nja kuongera budget zonna ku rencha tugenda kwatuwelekera Mr. Updates, Honorable Segrinya Muhammadi. Wali ngagendo kuzayo form mumuze lwachi muwerekera banji nyo mwana oyo nadala banabya bufuzi abeyita nti mutegera nyo banabya bufuzi abeyita nti mwambala masuti agaga mpale za masepichi za butasezo mumuvumya nyo segiri nyo bamwita okubanti munakatemba echa mazima simu nakatemba Just muntu mukama baya mukolanga zembera segiri nya inechisa atech sache ayogera mazima Eranze kawembe North Sigatiketi, tikile batunulira abantu bojuwa, chidandala wali, ne Segirinya wali, ne Haji Lati Ali Haji Latif Sebaggala, with due respect. Otulimbye. Papa wange, otulimbyemu. Otulimbyemu uko mbadde ntesa. Haka wempeyo. Kale tujuwa omulala niwe bata babu basegirinya. Nenga lwachi tubate tujibawa. Segirinya tayimiriranga ko mukawempo kugaba mu ya de maski ne nze nsiba nyumba naye. Namuvuma majuzi. Ne mugambo oyita ku balonzi na ngamba Sauda kino kintu kyandimu kyasukka entegeera yange. Ekintu kyandimu kyagenda ku level ya waguru. Ekintu kyandimu Sauda kyali nya. Sicha segiri nyanti obaba naka wempe. Echitu chatulimu cha Uganda yuna. Kakati kwa mtu alinga ogana musangawa. Ababaka wani mpala meti. Enkofila people power. Mujambala mulaba chagulanyi. Nse mwansobera. Wamula bama ulile. Nemunyoka mteka kwa enkofila kumutu ya people power. Hii. Wamula bama ulile. Mujia kwa mbalo lukofila muruteleze. Na yenga wali. Temujambala. Mirundi ya mekaje mula bia parliament inga bala zaba baka nga bamba denkofila people power. Wanji. Mirundi ya meka. Na wakenda
babera mu kantini ya parliament mirundi emekajo basangamu babera ku masimu bopwa ini beba mkuba muito omuyayi anyaeza okubagira oyo omuyayi buno budde mukimateeka mocha mumu yiso muyaye banga dene niwe twata nikechindu chine cha mission 22 mugumu mumu yise omuyaye ebanga dene Bobi Wine ababaka abali mu parliament atenga mumwe ita abagale nchuka chuka mje mu nkube yabasabula nachuka hey oyo sewanye nchali wane nchali wali nze bino byenjogera bya dalala temwele chemja kunkola Sauda sigenda kwesimba osagala. Njagala entebe eji ya chagulanyi. Eye entebe sigenda jifuna nga nkola village yokka. Nina okujifuna nga namu ababaka abaludde mu ntebe tubagamba ko ne mwetereza. Mbabulidde nti amazima. Hii. Mwina okubanga mwetereza nga mwe. Bino sibya gundi amanyani bino sibya gundi bino tabiri konti bani yakalukana kana sinalabika chitanga gundi tumwade bino tabiri ko chinalabika chitya kumanga temwina gwe muteka mere kusowani whom do you put food on his plate or her plate aniga muteka kamere kusowani ani mubereyo mumpale za masepichi nze sibavu mamba wechiti bwane musuka mulekero kulimba omwana oyo Ebanga dene nyo muze mutulimba. Honorable Winnie kino kyokoze ompadde bigambo mbadde nabula wenjogerera nga nabula wendira nga nagamba kansigale ku village to village. Kino kyokoze mama kasese banage nyinza kwogera kindekechi. Encha Mutu menye degeti ya babaka batava muntebi. Kati nchima nyimba nyiza. Mwagala kunkuba. Nja baksabula. Mwene receipt. Kale nzemba simu demazo babu uzako. Nina meeting ya bavubu kaure deji naisa teba tuuse. Ndika balole mubitundi bya 44 njisabu de. Gwerinda buli nzina tere okuta waka. Mbateri. Mbagala nyo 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 nyo. Mubere bulungi. Thank you so much. Respect. Tukwatagane ncha. Tweberemu.